Jako akawuwo. So that is dangerous. Tetuinza kuchikiriza. Okuva ebbeeyi y'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo bwe yalinnya akulira ekisinde eki People's Front for Transition Retired Colonel Dr. Kizza Besigye wamu ne munne Samuel Walter Lubega Mukaaku batandika kaweefube gwe batuuma Zuukuka Uganda okusimula bannayuganda okuvaamu eddoboozi ku bbeeyi y'ebintu eyeekana mentakera era nga bano bazze bakwatibwa enfunda eziwerako wamu n'okuvunaanibwa. Abakola tebalya abantu baffe baffa baku abantu olunaku olwaleero kkooti etula ku Buganda Road mu Kampala wansi w'Omulamuzi Asumani Muhumuza eganye okusaba kw'okweyimirirwa kwa Dr. Kizza Besigye ne Samuel Lubega Walter Mukaaku era nga bano baddiziddwayo kwa limande luzira okutuuka ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogujja ogw'omusanvu. Applicants have a right to petition the Chief Magistrate of the High Court under Section 77, Subsection 3 of the MCA. What's your blood, Josh? Besigye ne Mukaaku baggulwako omusango ogw'okukuma mu bantu omuliro bwe bazzingako ekibuga nga beemulugunya ku bbeeyi y'ebintu erinnya era nga bano omulamuzi w'asinzidde n'ategeeza nti okuyimbula ababiri bano kiyinza okuleetawo embeera y'emu ne batandikira we baakoma. They will, as I said, the court should take a judicial notice of the fact that previously they had been arrested and A1 was confined in his home for over a month and he can hardly step out of his vehicle to go anywhere to his place of work. Lida w'ababiri bano Arias Lukwago avumiridde enneeyisa y'omulamuzi Muhumuza era n'asuubiza nti wa kujulira mu kkooti esingako. Tulumwa ng'abannayuganda okulaba nti ssemateeka bannayuganda gwe baayira omusaayi okukola bwe bati omulamuzi atuula ono n'amuyisaamu olugaayo nga bw'ayagadde n'addayo n'atuula mu ofiisi ye n'agamba nti zeeyo kati faire endala eriwa n'anyoka kyayi n'alya n'ekyemisana ng'omaze okuyisa olugaayo mu ssemateeka. Kituluma. So ensonga eno tetugenda gitwalanga ntono sikulwa Dr. Besigye kana ina abalala karatera tetulina kyakola tugenda kuyita mu buzibu bwe twayita mu lulyera bwe bumu tweyongereyo mu kkooti esingawo kikyunyize era mukadde waffe muganda affe agenda kusigala nga ali ku limandi ne Sam Lubega naye tetulina kyakola katugende ku apiru tuwakanye omulamuzi ono kyasazeewo. Lukwago agamba nti wadde babadde mu kkooti naye bibadde wabweru waayo bibadde byeraga lwatu nti Besigye ne munne tebabadde bakuteebwa ku kakalu ka kkooti nga babadde bakisuubira olw'ebimotoka bya poliisi ebadde byebulungudde ekifo kyonna nga birindidde ababiri bano bafulume kkooti. Twewuunya nti ekitongole abakulembera ekitongole ekiramuzi oba ebigenda mu maaso babiraba oba babibasanyusa oba nabo babikkiririzaamu bituwe ekifaananyi nti oba ekkobaane lyeyongedde wakati wa state ne judiciary okutulugunya bannayuganda kuba kati olwo munnayuganda anaddukira wa bw'ojja mu kkooti ng'oledde bateeseteesedde ebintu ebifaanana bwe bityo mutwale mu kkooti omutwale mu kkomera wano babadde beekoonyewo bwekoonyi bayitidde obuyitizi naye ng'ekkubo lyabwe lya bamaze dda nti ojja kumalira luzira kati kkooti stop over nti oli mu transit oyita obuyisi. Matia Sekanjako yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Kubona jasa akoze mu bukonyi stamp mu mutwalo oyo tiweli kirala tiwabadde kulamula bali balese empapula zeruzira n'atekako stamp mutwale.